Kati shekhe, nze nga tonnabagenda nnyo mu maaso, ndabondese nnyo mu bbanga. Kisooka, ebyobuwangwa byaliwo ng'Abaganda nga gye tugobera. Obusiraamu ne bujja ne tuyimiriza biri ne tutambula n'obusiraamu. Kati njagala we twegattira awo okuba nga ndi Muganda ate nga siri side eri, wabula ndi Muganda omuki? Omusiraamu. Kye tulina okumanya, Abaganda ffenna okuviira ddala ku bakama baffe abakulembeze, twale mukadde waffe mukama waffe Ssaabasajja, tutwale n'olulyo olulangira, kaakati n'abaweereza nga mukama waffe Katikkiro, kye balina okumanya nti tewali n'omu ku bo yalonda kubeera Muganda. Bw'abaayo awanike omukono, nze nalonda mbeera Omuganda. Aa, Katikkiro singa tumuwa akazinda tugamba nti mukama waffe ow'ekitiibwa, singa kwali kusalawo okwo, walisazeewo kubeera muzungu oba Muganda? Bw'ayogeza obwesimbu, yalisazeewo okubeera ki? Muzungu. Ayiwa, toli mu ntengereza yonna ng'oyanukula ekintu? Aa, siri mu ntengereza. Ate ne bandibadde omubuuza buuza okubeera omuddugavu n'omweru, era nalye njagala bweru. Ayiwa, kakati oli mumativu nti Katikkiro kyalironzeeko? Kakati nekitegeeza nti bwe yeesanga nga muddugavu waffe wano, ate nga Muganda, ne yeesanga nga Muganda, ne yeesanga nga ayinza okuba nga oba Katikkiro bamuzaala kati mulwanya muli aliwe waffe Masaka, yali munnabuddu. Kati ono mukama waffe simanyi gy'ava, naye ayinza okuba weekyaggwe, ayinza okuba ali eri mubalyannaka, yonna gy'ava. Amazima okubeera nti nno mwana nzaalwa wa mu kibuga Kampala, Salaama Munyonyo, Kololaawo, Luddawa, sikyabasinga okwagala olowooza okubeera obubeezi nga azaaliddwa mu lulyo lulangira, oza tyali kyagadde. Kakati obulemerevu obwo bwalina, okulemererwa okwo kwalina okusalawo ku ki kyayagala abeere, ne yeesanga nga singa kwegamba kubeera Katikkiro w'e Bungereza n'okubeera Katikkiro w'Obuganda nga yalironze kubeera w'e Bungereza, naye ne yeesanga, kitegeeza nti waliwo eyamukaka okubeera kyali. Buli yenna Omuganda ali mu Buganda yakakibwa bukakibwa okubeera kyali, si kulondako kwe. Kakati nga nze Omusiraamu, nze nalironze kubeera mu Saudi singa byali byaffe byakulondako. Omutima gwe gyekola gutya? Gigusula. Nalionze kubeera Madiina, omutima gwe gusula. Naye okwesanga nga ndi wali munnabuddu, ekyo Allah yakinkaka okukibeera ng'ayagala ntegeera obuyinza bwe. Kategerekese. Kakati ffe bwe twakitegeera nti mukama waffe ye yatukako okubeera Abaganda, ne tuzaayo amaaso, mukama waffe oyagala tuwangaale tutya ng'Abaganda? Aha, twagenda okulaba nga tayagala tulaba nga tusamira, tayagala tulaba nga twalula abalongo, tayagala tulaba nga tugema enkuba, tayagala tulaba nga twabya ennyimbe, tayagala tulaba mu biggwa, tayagala tulaba nga tufuwa emmindi z'eddogo, tayagala tulaba mu bintuntu ebyo byonna ebikwata obuntuntu obuteesobola, ne tutandika okubusaba n'okubulaajanira ku bintu ebimweyawulidde. Era ng'amazima obuntu obwo ne bubeera nga busobola otukolera bye tubusaba, Katonda ne bw'atabaayo ensi tesalwa. Gwe singa lubaale asobola otuwa emirembe, n'atuyisizaamu empapula, n'atuwa emirimu, n'atuwa obuganzi, n'atuwa obukuumi, n'atukomezaawo ebyabula, n'atubulira ebigenda okubaawo enkya, n'atutaasa ku balabe. Yani buli byonna ebintu abantu byebasaba ebibatwala mu masabo biba kubanga ddala gyebiri. Katonda bw'atabaawo ensi efiirwaki? Eba terina. Kye bayita okugatta ku Katonda nti gwa bino bintu byaffe, bino nono zaffe, mubeere ne Katonda omulinga mumusinza na bino. Nedda, olwo kitegeeza nti Katonda bw'aba taliiwo. Kitegerekese. Kaakati ffe twayagala Katonda atutegeerere nga bwe yatukako okubeera bino bituli. Na twasigala mukama waffe olwo oyagala tuwangaale tutya? Tinjagala munsinza omu, saagala kungattako kirala, ebyo byonna mubisabe nze, bwe kuba kuvunnama nvunnamire nze. Byonna ebyo bye tukolera balubaale ne tubibajjako, tudda eri Katonda. Kati ate bwe tuba twawukanye ku balubaale nga tubamye ebintu ebyo, Katikkiro aba alaajanira kisosonkole, kubanga omwoyo gw'ennono kusinza lubaale. Kasa lubaale twamurejectinga. Ero ne bwe twali baddeyo mu kwabya ennyimbe, tuba bisosonkole. Ate ye Katikkiro kyayagala, tayagala kisosonkole, ayagala kkovulira eddamu. Okitegedde bulungi? Lyayagala olidde bulungi, tayagala kisosonkole. Kakati kasa lubaale twamurejectinga, tuteeka wali ne tumusalawa ne tudda Katonda, tetukyalinayo mugaso eri. Okitegedde? N'olwekyo kasita Katonda yatutonda nga tuli Baganda, n'atukako enviiri zaffe zino enkakanyavu, n'atukako akakala kaffe, ffe twasigala tugamba nti Mukama waffe eyatutonda nga tuli Baganda, tubuulire ga tuwangaale tutya, kyayagala kyetukola tutya, kyetulina okubeera. يا أيها الناس اعبدوا ربكم الذي خلقكم والذين من قبلكم لعلكم تتقون. الذي جعل لكم الأرض فراشا والسماء بناء وأنزل من السماء ماء فأخرج به من الثمرات رزقا لكم فلا تجعلوا لله أندادا وأنتم تعلمون.